Okay, tuchali ku lifestyle mujewale kuje mukwasaganya nsubira muri bulungi. Rose Constructions kuziro musavu munana munana chinana munya savu mchenda mutano. Nze basiyo manu rumwe balakade ke mwone banga mtu goberera. Esonga za sipapa odi mchali zichagena maso nokubanga zichatoloba. Oluvanyuma lo mchali di brand shiko kuvaona amba ku social media yoko. Namugama ngaba tamiyamba ngaba mwesiriza ako bubi munange bo yamusulira namulaga jalira. Omukulu sipapa bwatyo nasobola kubanga munange yaino okuva okukosa ayogere saidi ye entuufu ye defending ekola bikete kye kino akijja mwenta okusinza kusipapa katambike yakoza akali mu kusasanya ku social media okompola mpola akayitinga n'ekiro sipapa yavuddeyo n'agamba nti banange ye ne brown sugar ekyo tubaali bakitadda n'alangira brown sugar okubanga anywa enjaga era n'agamba nti amaze ebbanga amujjanjabisa enjaga eyo mu rehab. Okusinza kusipapa yagambye nti brown sugar lekera okumulekanda agende akabire kubatata be kubababe abamuzaalamu abaana yalangire n'abasajja abawerako mukaaga bagamba nti ebiseera byagerya brown sugar nga mufumbo mumakaage naye nga alina abasajja mukaaga bayendako ebbali okuli DJ Paul gwe yayogeddeko saako ne bannabyabufuzi ab'enjawulo okuli ne Herbert Shonga ne Haji and Haji n'abala okuli ne Nicky be yasomye listi y'abasajja abadde bayenda ku mukyala we mumakaage n'agamba nga ye omurasita abadde nga wali ng'alaba birabe agamba nti munnange bino bya bufuzi eri abagezi okuba nga bamuyimirya NRM abaagala okumukuba be bajjo brown sugar amulumbe yagamba brown sugar yali yamuta era ng'ekintu kino bakyesonyiwa dda era agamba njaga emusumbuwa n'embeera embi gye bamukozera ekigi bamutaddemu agamba nti brown sugar yamugira mukono ku lubuto lwe n'amulimba mu musisi yali ayise sipapa ne yeebuuza musisi yali ayiseewa gwe yali amaze ebbanga tawulirako ne yeewunya musisi ayise mu lubuto oba so ye sinari eriwo bwatyo omukulu sipapa wa Charles Oliem bwatyo bavudiyo n'agamba kino kyo babya bulimba brown sugar there are people who are using her okulabika nti bamukuba naye agamba nti bo tebajja kumukuba nga bakubye brown white ye yajja yamalako era agambye brown sugar nti ebyo byowooza mbu obadde ngonsabira nfune ssente wansanga nyina ssente zange wansanga ndi mugagga tolina kyonyongeddeko saagala kummanyira okusinziira ku mwana mulenzi omukulu oyo sipapa Charles Oliem yomukwasajja abaina mukutooke era bwatyo bavuddeyo n'atabukiraako.